BOCAT TV Neera kwaniriza ku BOCAT TV barakwira mpozinga ate otugoberera barakwira mpozinga subscribinga sharinga waka waffe ate liking ate omulaba gweyo osobola okubeera mpozinga ate ofunamu. Tuli wano ku Georgina Gardens we tusinzidde olunaku olwaleero okubeera mpozinga tukutuusako programu yaffe eno twalinga tubeerawo nnyo naye munaera okudawo naye tubeera nga tutawaanyatawaanyaamu ne kati ate tukomyewo. Georgina Gardens basangibwa Lubya awo waggulu ku kasozi olya akacomoko n'olya akabiyako n'okanywa akasoda n'okanywa nga mutuufu akawo kakufuuwako ak'ekibuga kyonna Kampala. Nga bulijjo tuli mu system y'okubeera nga tubaddizaako ku ba legends aba Neyimbira Byange. Kakati tugudde ku Vice President Kajiiko International ukitegeera abeere nga atlisi ate tunyumyamu olugendo lwali lutya omwaka gwe gwali mwangu tegwali mwangu. Kajiiko International Sebo buuza ku balabi ba BOCAT TV. Mbabuuzako mwenna abalabi ba BOCAT TV mwebale kubeera nga mbeerayo, mwebale kugoberera BOCAT TV, mwenna abasubscribinga, mwebale nnyo n'abasharinga. Ffe gye tuli eno lockdown twagivuddemu, ekintu buli kimu bakitadde kugamba tweyagala bweyagazi. Mwakitandise mutya? Mu ntandikwa yaakyo nze nno kati anti obimanyi byagejjamu. Naliko eyo kyankwanzi nga bakatutawe tuti ne tutalaaga eyo yonna. Kyankwanzi ng'ogenze kola kyali? Nali ne kadabada muyimbi weeyo sayidi eyo. Kadabada weebusonga? Wiki namba. Kati ne maliza ne Spice Diana nga asatu twali kiboga awo. Ate kwe koma wana mshibuga. Tongamba nti ate buwafuluma ensi ya Neyimbira Byange. Buwadde ne wamwe ne mutandika kuba muziki. Nafuukira ddala emso mutawaana. Ndi wa mutawaana nnyo. Kajiiko International. Sebo. Go Vice President. Abalayi baagala kumanya. Wali mwaka ki? Nali Vice President wa 2019 naye nga nze mukulembeze eyalwa ku bwa Vice kuba nkala kati emyaka emirungi ng'ebiri nga tunaba kutuuza mulala n'emyamya mulemedde entebe tetwagiremera mu bubi naye ekirwadde kya COVID kino kyayingirawo ne kyongera tuwa obwannakyemalya naffe ne tutulako ne tweyagala nga bano abaffe. Entebe ewooma tewooma? Entebe ewooma. Omuntu alemeremu? Tasaanidde naye nga yeewooma. Mwenga mwali mulemeddemu? Twali tulemeddemu lwa mbeera eyajjawo naye ate talina embeera emutaataaganya. Nga tetunneeyongera sooka otusampulinga eyo. Kansooke mbasampulinga eyo. Omanyi nze mu nsi yaffe ya Neyimbira Byange buli we mba njitukamu bwe nti nyinasooka kuba anthem awo ne mmanya nti kati ensingi eyingiddemu buli kye musaba kiba kisembedde kumpi. Nyina anthem egamba nti abakyala b'embuto mutusaasire mutunyigira obutima mu takisi buli weekyusa ng'otulika olukugambako nti weddeko mwekwasa pata nti zaakubadda. Naye nga ddala ziba zaakuba. Ziba zaakuba. Manyi omukyala w'olubuto buli kimu kita. Kituufu ekyo. So kukasuka akayimba? Akayimba kengendo bakasukiramuko ndowooza kansooke mbakasukire ku mpale yeegudde eyo. Kuba buli wentuuka manya nti wabeerawo omukozi yenna ate mwenna abalaba BOCAT TV tukimanyi nti muli bakozi ba mirimu. Kati kambayo ku magezi katono nnyo mukimanye nti Vice President Kajiiko International 2019 Neyimbira Byange yatudde dda. Tinze nno Kajiiko ekindeese njagala nvumula abatata ssente ez'abakozi. Oluno obukodyo ndeese nabupya gwe n'omukozi sembeze entebe ojja ompulire. Tibye gwa nsekerere obadde otya mu mbuli eno museka ffeeri batubba ssente. Abagagga bakatimu abamutya omwana n'asiiba ng'akola ate n'otamusasulamu. Omusimi wa toyi yanguwako otule wali amagezi Kajiiko ndeese. Igwo osime toyi futi 8 n'ogenda obanja ate omugagga n'atakusasulamu. Olwenkeera omukeera ku makyano mugamba boss jangu lambula omuli guno. Bw'aba alingizayo omubakirawo n'omugamba boss nkusuulayo jazimpa. Akabirawo wowe mpulira ntidde bambi tonsukuma abaana kabaleete ssente. Agamba kimuyaye mpulira ntidde bambi tonsukuma abaana kabaleete ssente. Mpulira house boy n'atuuka ng'abanja mukama we ssente awo ez'omwezi. Buli lwazi musaba agamba kimu tinawe erinda omusajja yagenda safari. Yalaba omukozi ono abanja nnyo n'asalaasala amagezi awo agozimuwa. Yamubuuza Kimbugo kiraba otya singa nkusanyusa mu ssente ze ez'omwezi. Kimbugo olwawulira n'asanyuka n'agamba madamu kangende nerowooze. Olunaku yakozesa lumuusi kulwanga nnyini mwadda n'asuba ekintu ekyo. Yakeera mu katale n'amugula musitula ndoddo n'emirondo ng'agaaya. Saawa bwe yatuuka enkambo eri Kimbugo yatabuka nti ng'akaabya boosi. Yakaaba nnyo woowe mpulira ndeze okabira kibbawo nga mubanja ssente. Okabira kiyaye mpulira ndeze okabira kibbawo nga mubanja ssente. Okitegeera? Dala yali hit eyo. Yali hit. Osinzira ku okuwandika oluyimba olwo? Nsinzira ku okuwandika oluyimba olwo. Omanyi mu Neyimbira Byange bw'otuuka ku level 1
oyiyiza level 2 kati nze nali ndi awo ntuddemu manyi Neyimbira byange nteetaga nnyo kuwa budde otulembe ogenda kuwandiika osobola kuwandiika ekintu ekitanyuma naye obeera buuza nga otuddemuko oba otuddemu ogenda buli ekintu kizze nga kigamba naye ddala wano wentudde nga ndabawo buno bupevers bwo omuntu yabukola n'ateekako ensonda nnya bwezi nayo n'ayongera endala kiri kitya awo w'osinzira n'otandika n'ogamba kati kanyimbe ku pevers zino ye Neyimbira byange kati hiti eyo nali ntudde awo ne ngamba naye waliwo abantu abatasasulwa naye ng'akoze omulimu gwe nenkirowoozaako era mangu nnyawo ne mpita mu bakyali bange mulimu ki gw'omanyi omuzibu awo nga singa omuntu agukola ne batamusasula asobola ogusaamu mukama we n'afuna obuzibu omu n'aŋŋamba gwe omusimi wa tooyi ne ŋŋamba wamomaze osima toyifuuti nga 8 mugagga muyite omukwatire waawo mugambe nkusulayo nsasula akusasulirawo muganda wange okay ku mitendera gyonna nga bwe gitambula mutendera ki ogusinga okubeera nga gukalubiriza nga bw'otandise tuvudde mu kufuna visa tuyingire studio tufulumye studio tugenze ku final omutendera ogukyasinza okukalubiriza abasinga obungi tebagulengera naye bw'ogugwamu nga gwagulimu essaawa eyo ogumanya salawano alaba BOCAT TV agala kumanya salawano kyeki otuuka mu studio nga bakuwadde munno ne bamukuwa kati nze nga bwe nyina oluyimba olwo olwampale yeegudde katugeze ensanze eddolobondo nga mugamba ogenda yita mu luno olwange naye nampa olulwo lwa swimming pool nga naye ngenda duyitamu nga ye bwe yayimba amatu ga Nakamya nange ne nnyimba ku mirimu gy'abakozi waneeno nempa abakozi amagezi nga naye agenda dukyusa waliwo obuzibu muwanyisiganya tuwanyisa ennyimba ye n'ayimba olulwo bwe n'oyimba olulwo kye bayita salawano kwegamuwa hiti yange naye nampa hiti nengikyusa essaawa eyo ekitegeeza awo omwana ayinza okukubirawo waaka mu luyimba lwo kugira nga ovuddeko ogwo mutendera mubi nnyo gulaba edduka omusito gwo guli gutya omusito wesi gweraliikiridde wano nti omuntu oli gwogenda okukwatagana naye omanyi kye yayimbako kati omala okumanya kye yayimbako bulungi ekitegeeza nti oba olina okuleetayo hiti empya kati bino byonna abazze babiwulira bagattagatta naye mwawulira wali ku hiti empya gy'oleese essaawa eyo yebaawula ekitegeeza nti omusito wesaawa gweraliikirira nze enganze nti nayina hiti ey'amaanyi awo eyinza okujja ey'amangu nejja ne basabula ne bayisa bube waliwo abaana omutendera gwe batya gwegwo ogwakalulu okulonda kati omutendera gwakalulu wesigutiira era weewano nti oveeno mabega ng'omaze okubala ekintu kyo bw'ojja ng'oyokya bulungi ogwa mu supa bw'oba toyokya ogwa mulejula kati gwe bw'oveeno emabega ng'oyimba bulungi nga kyoyimba kikutwala mu supa bw'olonda akalulu kaba ka mukisa nti bw'okalondamu wekasuka ku final anti waliwo okweronda ne wejjamu oba wakiruka kuva mabega eno n'ogenda mulejula naye kati nze nganze omusajja eyayitawo nga ndi mu supa neteeredde bwe nti akalulu nali sinawe nkakola ki wenkatira olw'ensonga nava mabega eno nga nduse ennyimba zange nga zintuusa butuusa nga nyina kubeera mu supa kakati olinawo ku bakyalibo nga beerondako bakyali bange nga beerondako bavaamu twagala otubule feeling eyo oyogera nabo kiri kitya abaana abo nabajjukirako nga tukyali awo ku radio wennyini ne bagamba gundi yeeronze n'ogamba wangi nti yeeronze kakati abaana abeeronda ogenda n'omubuuza naye kati gwe okiwulira otya muli okubeera nga weeronze n'agenda kugamba mu butuufu twaba nti neeronze mbadde sikisuubira nga yejjeemu naye ng'ate bambi abaddeyo ne hiti nga abaddeyo n'oluyimba olulungi naye nga yeeronze ne yejjamu essaawa eyo kale n'amaziga gabaawo ku sayidi ye naye nga muli ali awo agamba kale kyekizze guba mukisa kisiraani oba ekyo kiba kisiraani kiba kisiraani lwakuba nti tulina we tuddiramu kene mabega n'ogamba ezo zonna nteekateeka za mukama biki naye nga kiba kisiraani weerondera ne wejja mu mpaka ng'obadde ne waaka obadde ne waaka olina kyoluubirira olabye ddala kuba kati wetutuuka awo ku mutendera gw'okwejjamu tuba tusemberedde finals kakati gwogwo omutendera gw'okwejjamu nga tusemberedde finals otandise n'okuzirengerako ate ne weeronda ne wejjamu oba weetaaga oddeyo weetereze oteeze empewo z'ekika kubanga amanya ebintu biba biganya awo okay twagala otwongereyo hits yawe endala bbiri tulabe wetutambula ati kayimba kengenda okubongerayo kayimba ako kagamba bwe kati omanyi ennyimba tukulukuta bukulukusi n'omanya nti omwana akasusi ayitidde wano olwaleero nsaba musala ery'embizzi ngambye musala ery'embizzi musala ery'embizzi agawalayi musala ery'embizzi eyo gyose omukwano nange njagala ndyekweyo eyo gyose naaba erika mbagambe
bonna baje tulye kweno naye neibasembera abaleeta ekigodo oba kagereke kanamale wammweyo ye muli bameka eyabasinga okugirya tubaye bimwamwa oba tuleeta enkogo oba nange tubaweeno endala tugirye enkya kubanga nene ewoomye kati nno neno kanjisiike ineerye ne ku nsiike nze naye baŋŋamba n'osala embizi ate n'ogattako okugirya wandifaanana embizi eyo ŋambye ate nomala okugirya awo n'ogattako okugunywa wandizimba obutama ggwe eyo gyose omukwano naye era kyeyogedde abasajja balina engeri gye bazifaananamu okitegedde osanga omusajja nga musazi wa mbizi yo omulabirawo omulaba yenna ng'ayina ettama alikoze kwegamba baba beefaanana kale mu bufunze ng'afaanana omulimu gwe hiti endala waliwo oluyimba lwe nayimba ne lugamba nti owunzisa otya nayiro nga siraba anti ne weeyita nsumbuwa weeyita wandibadde ondabula nti nakwanye malaaya nenfuna pulaani n'entemamu omwenge gwewuuta ng'amazzi yeerowooza sirumwa ziringa ssente eza nnyina ngambye gwe naye bonodduka siriimu akutte gwani yagambye okunsaba ekitwe gwegira ofune n'eddagala omire siriimu w'amaanyi nnyo gwe gwofunye owange mukulu ng'onyiize olwo obeera gwe nga gwasasula malaaya gwenyaga malaaya bw'aba akudde nvaako nze mbadde gwasomba obwedda gweboye ebyo munnange byenkugamba okwewalanga malaaya za muno ziveeko ziraga enseko buli lwe weesasanga ate n'ogula bwe zinywa nga nazo zigamba sunda bbeero oba kyekikwennyamiza akwata omutwalo owete n'ebbeero yiyo leka naawe kaaba agenda onoonya ensimbi leka kaaba otyo ne bakiraaya nti obatisiza ddala malaaya bw'aba akudde lwaki okaaba nga gwasasula obwedda gwenyaga wulira ate bwantegeeza ozisola olwo bw'obeera gwe n'oba ne bulooka z'okuba n'ojja okuŋŋaanyaamu ssente olwo n'oziweza n'ofuna bebi akusanyuse najja wuutaanywanga ejjembe kyokka n'atabalirira nti ssente za bulooka zammenya wano namutwala jjo muloogi nagenda nsanyuse nga nange neesunza omwawula alabika yali yapanze eddiiru tuba twakayingira essimu ya nakyala nevuga bwe yakwata yatandikirawo kaaba nti wowe maama nfudde labayo omukama omuggo gwonkubye yawoggana nyankakasa nti omwana gudde mu buugi nassaako akaleega bw'atyo naweta nze nasigalawo ntangadde ng'omulondo gundeeze buuza abaaliwo oyogedde oluyimba olwo lusabike bulungi abantu balina engeri gye balamu neyimbira byange bagamba nibona wenge awe mulaalidde ate biki naye oluyimba luno nti lusabike bulungi gwokola otya okusabika bulungi ebintu byo ng'omuntu yekka omukulu yakitegeera kati oluyimba singa oba olukutte n'ogamba nti olwaleero ngenda kuyimba neyimbira byange gwe singa oba olina ekintu ky'olabye ekyononefu kyonna kyonna kijjeewo osabikewo nti obuzisa otya nayiro nga siraba kugamba kirinawo kidirecting omuntu nti ndi mu bbaala ntudde mbaddeko ne kamadaamu naye kanywedde omwenge gwonna kakoze eki kagumazeewo naye bw'onodduka siriimu akutte omulage nti yadde akubbye naye ate naye alina kyakoze eki kyagenze nakyo kiki bukodyo ki bw'oyagala okubbirako kwagenda oyingira neyimbira byange omwaka guno kuba tugenda kuyingira neyimbira byange obukodyo bwe ngenda okuba akakodyo akasooka kamba obukodyo busatu bw'oba ojja mu neyimbira byange buli omu asooke kuba mukwano gwo buli gw'osanze asooke kuba mukwano gwo ekyo kyekisooka ekyokubiri teweetegekera neyimbira byange nti neetegese genda kukya ku makya nsibawo mpandiika nnyimba bive nako siba ku mirimu gyo obeere ng'oli awo ojja kuba oli awo katono nnyo bapapa emmotoka eyitewo olabe ng'efuumula ekikka ogambe naye ddala ddala emmotoka eneeyisewo ng'efuumula ekikka bwe kiti lwaki sigiyimbako kuba lona ezitafuumula bikka ogenda kuzimba emboozi essaawa eyo ate towandiika lwonna ddumalayo wandiikako ekitundu eki okiveeko teeke wali n'enkya bw'onoofuna tayimu ng'olina kw'ofunyeewo era oddemu okole ki ogatte olw'ensonga buli lwokiwa ennyo obudde bufundikira okoze kikyamu ekyokusatu bw'oyiiya oluyimba neyimbira byange gwe kennyini aluyiiya n'otaseka ekyo kifu kasita oluyiiya n'otaseka ekyo kiki kifu gwe manyirawo nti kyoyimbe n'omulala tagenda kinyumidde naye nga abalala tekibanyumidde tekisoboka kuba kati waliwo omwana yayimba n'agamba nzijukira yali masavu yagenda n'ayimba n'agamba nti bino si byangu byakubagamba ku myaka gyange gino ekannakwatako embwa yange nawe kennyini nyino kirowoozaamu nkwata nti embwa nekikusesa ekitegeeza n'omulala wonakyo yajja kukola ki naye balina kuseka kye bayita neyimbira byange obwo obukodyo obusatu bw'otambula nabwo ojja kuba owangudde ensi eyo nga tumaliriza
Biki byofunye mu Neyimbira Byange? Byenfunye mu Neyimbira Byange ekisookera ddala abakyala bo bangi. Abakyala kutawaanya. Abakyala bangi. Empaka ezo oyinza ozitunuulira n'olaba nga tulinga abatali bayimbi baddala naye essaawa ya leero ne bwe nkwata bukwase n'ennamba ne ngiyisaawo SULA yange etandikirawo okukola ki? Okuvuga nga ate si basajja bakazi. Mbadde nkubuuza ku naafuuka mbadde nkola ki? Mbadde nkubuuza ku WhatsApp kugira ngo message buze. Ekirala mu Neyimbira Byange nti nafunamu emikwano. Emikwano gye nafunamu mingi ate nga ginnyongeddeko. Mu kweyongerako nti essaawa ya leero bwe tuba tuli mu music industry nga ffe twava mu Neyimbira Byange ne tuyingira music. Leero Neyimbira Byange yatuwanika. Kajiiko si ye Kajiiko gwe wali omanyi mu kusooka. Kati yakyukamu. Bw'abanga asobola oyimirira ku show ennene n'ayimirira ku stage ennene nga yali mu kutambuza audience ye ebeere nga eri high abantu nga basanyufu mpaka omuyimbi omunene lw'anaatuuka kitegeeza aba yeeyongerayo. Ninawo akagwe ngenda mu maaso n'okukola n'eddolobondo ffenna twafuluma Neyimbira Byange ne mutulawo ne mugamba naye ddala ddala obadde okimanyi nti omunyankolo ono atuuma abaana amannya naye ng'asinzidde ku mbeera eriwo. Ne mutulawo ne mugamba bw'abanga abatuuma amannya tukoze tutya bwe tunakako ku stage abantu tugenda bagamba ki? Muntu akyasinza okutambulira ku mulembe ye munyankole bw'azaala omwana ng'atamusimye oyamutuuma ttika nsimire bw'azaala omwana ow'ebbina eddene oyamutuuma twina amanyuma bw'azaala omwana ow'ettwe eddene oyamutuuma alina itwe guno omwaka agamanya ge basinze okutuuma twine korona vayirasi ne twine enzige. Kati ewaka yenna tumukola ku stage lwa nsonga twafuluma mu Neyimbira Byange oyiye ekintu mu bwangu obwongo bwayongera okwogiwaza bubeera nga bwogi nnyo nnyo nnyo. So mu buli ngeri yonna nti bwe banoonya Kajiiko banoonya omuntu amanyikiddwa obulungi n'asobola ofuna omulimu gwonna nti Neyimbira Byange kati gwe wali vice president omwaka gwe wafuna ki? Nze nafuna piki. Afuna piki okyagirina? Ekirumuzo kiri kino gye nafuna yali ku UEX kati essaawa eno nvuga FJ lwa nsonga nti eri najjawo eri yakola neekola ki? Nereeta endala. Obwesigwa buli butya? Obwesigwa abantu bagamba ate bibeeramu okusaliriza ate biki? Neyimbira Byange tali mu kusaliriza era kyova olaba ntutuuka ne ku finals ng'ekintu kyavudde mu ddaba studio bonna ne kidda mu bantu kye bayita ndowooza eyo kooti y'abantu era mula bulungi era muza bwenkanya gundi ggwe tuuka ku stage nze tali kintu kyenyumirwa nga stage era kasita nfuna omukisa nentuukako ku stage empaka zonna naziyitamu omwaka ogwo naye nga kyenwanirira eki ntuuke ku stage omuntu oli nsobola omuyiya ne mmanya kyakola ki kyayagala performinga bulungi zina ekirungi tubeera ku live band gikomandinge buki bulungi era nze bw'ombuza essaawa ya leero ku stage ne studio kyensinga okwagala nkusaba stage kubanga omuntu oli nsobola omanya kyakola ki kyayagala era bwe nfuna chance muli ansava n'asooka ku stage dolobondo n'asookayo kaddo kaluyina n'asookayo ngeno nze mmanya nti wo onayimba style ono onayimba abantu basinze kwagala eno nga nkebera mu nnyimba zange nga nzijjayo olwo nsabulira ddala olwo olwokera ddala kuba ntegedde oli omuntu kyakola ki kyayagala. Neyimbira Byange mutwe olina okuyiiya essaawa yonna. Tweyanza nnyo tweyanzege tubadde ku Georgina Gardens we tubadde ne mwana mulenzi Kajiiko International Vice President 2019. So tukusaba okwongera okusharinga waka waffe subscribinga tobeere ng'olikinga osobola okubeera mpozi nga tofuna ebinyirala by'ennyinyo. Tukirina interviews zibeerayo nnyingi nnyo era ojja kubeera ng'ozira bulungi gwe kasita subscribinga bingi ojja banga obifuna. Tugenda mu Neyimbira Byange 2022 bijja kubeera ng'omufuna live ku BOCAT TV ate mpozi ne programu zaffe endala. Mubeere bulungi. Nze SSENYONGA mweraba. BOCAT TV Neera.